Mbani zako ku IP television, it's possible, chisoboka, atenga mbagama anti, mwele kubanga mugena masu no kubanga mugobera enteka teka, ezebye mizanyo eranga, unakuno olwale, unakuno uwakuna, ebintu bingi bisodde okubanga vigena masu no kubanga bitambula, ambala msi zako mwena bulio mjo gena masu no kubanga ogobera enteka tekeno, agamba atia tasobia William oli Nairobi, agamba atia musazi jona sani na yungkula msi zako, webali kubanga kuoli, agamba atia msajia mkula manjiduanga alafati ni musima, na joli side zao mchisenyi yungkula msi zako webali kubanga ogena masu no kubanga ogobera selector justice omuhango na yungkula msi zako webali kubanga ogobera enteka tekeno atenga na kuno olwayo tugenda kubanga tutunulira ebintu bingi nyo era tulabe butya ensonga ngabe zigenda masu no kubanga zitambula na dalamu transfers. You are watching IPTV. It's possible. Chisoboka. Na kuno olwalero tugenda kubanga tutunulira butya timu zigenda masu no kubanga zikyusa abasambi oba okufuna omusambi omu kugenda kusaidi endala omusambi omu okujja kusaidi endala eranga tugenda kutunulira ko klabu ya Manchester United munaye betago kubanga batwala musajja mukuru amanyidwanga Leon Goretzka okuva mu klabu ya manyidwanga ya Bayern Munich abasolo kubanga bamutwala solo kubanga oboli awasikira Paul Pogba anatiro kubanga ayinzo kubanga agenda gana endagano asolo kubanga yegata ku timu ya PSG eranga ayimwetaga eranga baganti bamwetaga kubanga agenda ko side zeya solo kubanga akuba kapira kakati nabo aba Manchester United abagamanti bayina okuba betaga msajja mkuru amanyidwanga Leon Goretzka emyaka 26 ejobukuru eranga wenjogerera msajja mkuru endagano esigaddeko emyezi omwaka guli gumugoka eranga njalo kutegeza nti abetaga no kubanga bamuweza emitwaro 2 buli wiki emitwaro sente mu sente za pound azibetago kubanga bamuweza ku timu ya Man United soka kati akatunde tulabe nsonga ngabe zijjo kubanga zitamula tenga watu watu yongedeko mu transfers ngabe zigena masu no kubanga zitambula timu ya West Ham yetaga msajja mkuru amanyidwanga timu ya Everton yetaga msajja mkuru amanyidwanga Jesse Eriksen Lingard okuva mu club ya manyidwanga ya Manchester United jukira nti season ewede asodde okubanga ajumalirako mu club ya West Ham United iranga asodde okubanga kole ya dala bulungi olensonga nti asodde okubanga ateba goal 10 plus iranga asodde okubanga ateka omutindo mulungi ku timu ya West Ham United gwemugana anga gena masu no kubanga ouliza anga tuvude okay tugenda kuddako mu club emanyidwanga ya Manchester United munaye bano betaga musajja mukuru amanyidwanga Ruben Neves okuva mu club emanyidwanga ya Wolves eranga ne Arsenal mabeka kawo jebuvudeko abali bagenda masu no kubanga bamwetaga eranga bagamba nti nabo bamweta gukulekanga abaweza services ana dala mu ngeri yokubanga basamba omupira obanga abasambira akapira kakati ane timu emanyidwanga ya Manchester United baganti bamwetaga asolo kubanga agenda masu no kubanga abasambira akapira singa adiri ya musajja mukuru amanyidwanga Leon Goretzka enagana ogena masu no kubanga kutuka nga tweyongeddeko msajja mukuru amanyitwanga Louis van Gaal omujukira ku timu amanyitwanga ya Manchester United amawulira agaliwo agamugalaga nti msajja mukuru yasobodde okubanga assigninga endagano ya mwaka gumu n'ekitundu oba endagano ya miezi 18 ku timu ya gwanga ya Netherlands eranga agamugagamba nti oboli awanatira okubanga dilwe kutuka asolo okubanga abegatako oluvannyuma lwa msajja mukuru amanyitwanga Frank Debo okulemererwa okubanga akiika mwaba okulemera okubanga aita ku round of 16 mu kikopo echa yulo ekyasobodde okubanga akikomekerezi watenga timu eyo waliolaba nti yali mu shape nnungi atenga atwali tulowoozaamu konti musajja mukuru ayinza okubanga agenda masu n'okubanga oboli awatuuka ne ku semifinals sina kindi okutuuka ku finals okusinziira timu ibwe yali esobodde okubanga etandika naye nga abakulu abo okuva mu ggwanga erya Netherlands bagamba nti musajja mukuru oyo ayinza okuba oboli awo ensonga zikoze eki ensonga zamutabuseeko era nga betaga okubanga esawa yenna bamukwata ku nkoona kale katunire tulabe ebintu butya bina agenda masu n'okubanga bitambula side zeyo mu ggwanga erya Netherlands yabe kinakisobose obawe kinabwe kinakisobose okubanga bamuwadde omulimu era nja kujja wano nsobola okubanga nkola ki nsobola okubanga mbikutegeeza era nga amawulire agagenda okubanga agasembayo akongezeka na kuno olwaleero njalo okutegeeza nti musajja mukuru amanyiddwanga Jadon Henderson oyo nno kapteni wa Liverpool nabo bayitaga ayinza okubanga atambulamuko asobola okubanga anoonyezaako future awalala era nga Jurgen Klopp agamba nti singa anaabafunye omusambi ayinza okubanga amusikira ajja kubanga akola ki ajja kubanga agenda masu n'okubanga amutunda kale olwa kadde ngenda kubanga nkulekera wano naye tewerabira kubanga oyitako mu mikwano gyaffe abanni confectionaries bano bali mu kibuga kyaffe ekyembalala ate nga bakolera keks ennungi keks ez'omulembe emigaati ate n'ebirala bingi era nga bayigiriza n'abaana sina kini nawo omuntu omukulu bawe weetaza okubanga oyiga okukola emigaati munaye osobola okubanga oyitayoko ate osobola okubanga bafuna ku ssimu ya 0704516611 wamu n'essimu ya 0708789970 oyinza okubanga obafuniraawo nsibudde. Bye bye. IPTV. It's possible. Chisoboka.